ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم Okusala jumaa ku masjidi jamia inyanama Olwalira okukulembeddwa mu Sheikh Abdul Salam Walukagga Iranga ona kutambuliza kumulamo gamba nti Enkolagana yo gwengo muisilamu Nechitabe chitukuve cha Qur'ane imili detia Buli omu webuze Enkolagana yo nechitabe cha Allah subhanahu wa ta'ala imili detia Sheikh asinzidde mu jumeno nategeza abayisiraamu nga bwe basanye okwekwata ku kitabo ekitukuvu ekya Qur'an okuwangula dunia eno atende ku lunaku lw'enkomerero besiime ng'abantu bonna singa baali bamanyi baani badde beekwata ku kitabo ekyo Qur'an ne bawangula obulamu bw'ensi ne bawangula obulamu bwa akhira omuntu ayekute ku Qur'an yeesiima ku dunia ne ku akhira otherwise akisudde n'akivaako agena wangala munsi maisha tandanka awangala obulamu nga bwakanyigo ate wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma osuke masuga Allah subhanahu wa ta'ala ngoli muzibe abazadde naddala abakyala Sheikh agamba nti basanye okubeera abasaale mu kusomesa abaana ekitabo ekitukuvu ekya Qur'an era nga abalaze n'ebirungi ebiri eri omuzadde asomesa omwana ekitabo kino omukyala wenna olina okubigula ku Qur'an kubanga gwe ekyakulabirako nnyo eri abaana abasigadde ewaka abaana abantu bagenda mu holiday abamu batandise holiday maama abaana bakulaba ng'obigula ku Qur'an oli mu kusoma ogenda bawa ekyokuyiga kinene nnyo ne abaana baba bakuze bajjukiranga nti maama waffe yatulanga mu kasonda n'asoma Qur'an abazadde abasomesa abaana baabwe ekitabo kya Allah mu bulamu buno obw'ensi nga babatwala amasomero g'obusiraamu ne basoma eddiini yaabwe yawma alqiyama Allah subhanahu wa ta'ala agenda kukwata abazadde abo mbiri abambaze engule nga dawuhu ahsanu min dawi shamsi okutemagana kwayo bakutemagana okusinga wano golabo musana fi buyuti dunia singa kutekebwa ano muzimu ku nyumba z'omunsi Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Sheikh agamba nti yakubiriza abayisiraamu ab'omulembe gwe bulijjo okufunanga yakadde okusoma Qur'an nga sheyibwa nnyonnyola Nabi agamba sallallahu alayhi wa sallam nti ikra'ul Qur'ana musome nnyo ekitabo Qur'ani natuwa n'ensonga lwaki n'agamba mujadde olunaku lwonna obeera bize obeera olina by'okola obaako okola bino okola bino okola bino okola bino naye yagamba nti ikra'ul Qur'ana ofunanga mwaka tayimu essaawa zo Nesiba dakika kumi nosoma ku kitabo kya Allah buli asoma Qur'an yegenda kujja mu kiyama ng'ekuwolereza bw'abadde amaliriza yennyamidde olw'abayisiraamu basula Qur'an omuguluka era n'abaako obubaka bw'abawadde kyannaku okubanga ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala bewasomanga ebiseera biri emyaka kumi ne kati oyongerangako Allah ogenda mwanjulira otya ng'otuuseeyo ogenda genanga Allah subhanahu wa ta'ala akawunti yo nga nkalu Ekitabo kya Allah tewakisoma tewasaddaaka tewayisa bulungi bantu emirimu emirungi nga tolinawo yadde ekyolaga maaso ga Allah tolina kyoyanjula Lubega Sadati Delta TV amasukulumu